Bukede famili okuli TV, radio nolupa plezema okutukize nteka teka yokutuka kubantu bayonga abakyalira ebijibabera bwabadde mu lukungano abanamo ile kitebe cha Vision Group mu industry ya Kampala Dora Namala omukuba kitunzi ba Bukede TV agambye nti omulundi guno ku lwokutaano nga 12 omwezi ogw'omusanvu omwaka guno tujja kugenda mu katale ka Nabazzi ekyengera agamba nti abatuuze b'omu kitundu bakuweebwa omukisa okuyisaawo ebizibu ebibasumbuwa nga bayita butereevu ku mikutu gya Bukedde egy'enjawulo ebibatawanya mu kyengera ebyalema mu kyengera ogenda funa eddoboozi eribitambuza n'amalagama ntimu ya Bukedde yakuzannya omupiira ku kisaawe kya Kyengera Summit n'okubaka n'abatuuze b'ekyengera mu ngeri y'okwongera obwaseruganda nga kuno kwogase n'abannira abawandiika abaagala okufuna endagamuntu tumanyi nti abantu temuba na budde abalala tumanyi na kyakukola abandi mu offices n'eno gyayo kati ffe tujja batika ku ground musobole okuba nga ate mumala ebizibu by'endagamuntu abagala zi birth certificates abalala nonya zi death certificates bo bajja kimala. Immaculate Ngulumi okuva mu Central Bank ategeeza nti Bonga Bank enkolagana n'omuntu wa wansi baakubaayo okulaba nga bagulirawo abantu akawunti mu banka okwewola n'ebirala. Abakyala abatandika obutandisi abalina bizinensi entonotono abavubuka bangi ebyokukola tebalina tulina programs z'abavubuka accounts ennungi ze musobola okujja ne mwewola ssente ne mwongera ne mugaziya emirimu. Youthman Katende kitunzi wa Newman's Foods abakola obumpwankimpwanki yebaza Bukedde famire olw'okubayambako okweyongera ku ttunzi ebyokulya byabwe mu bantu okuva lwe batandika okukolagana naffe. Kyanga tuteeka ku Bukedde TV ebyaffe byonna byakyuka akatale kagaziye era Bukedde TV alegeza nti ku lunaku oloba kubaayo nga batunda ebintu byabwe ku bbeeyi esaliddwako. Tuyina emberenge ezikyasinze okugonda, tuyina dadi ezikyasinze okubooka ennungi, tuyina omubisi ogukyasinze okuba omulungi. Ebbeeyi y'ebintu ejja kuba ya busuubuzi. Richard Kansime Kanyomoza akulira bakitunzi ba NEC Buzima Limited abakola amazzi akubiriza abantu okubeerayo okugula amazzi ga Buzima okukakkanya ku nnyonta naddala ng'ennaku zino ebbugumu lingi. Njagala kubakakasa ndi mu Uganda yonna temulimu mazzi gasengejeddwa n'obwegendereza ennyo obw'ekitalo nga Buzima Natural Mineral Water. Ecupa eno osobola okugifuna ku siringi 5 kiba kitegeeza nti ebokisi gwe 12. Abakulembeze b'akatale ka Nabazzi ekyengera Bukedde gyegenda okubeera okuli Ssentebe Livingstone Ssekabira n'omuwanika Fred Kayondo bakunze abatuuze b'ekyengera n'ebitundu ebiriraanyeewo okubeerayo okubugiriza Bukedde n'okwogera ebibaluma. Tugenda okufuna okumanyika n'abo abasobola okujja otuyamba amawulire agenda batuukaga tebatagafuna bagenda gafuna olw'ensonga Bukedde genda okugyemanyisa buli kizibu tetulina kimu kitugenda okufunamu ku byo. Ebyo nga biwedde wajja kubaawo okudigidamu badijja ab'enjawulo bajja kujja batukuba omuziki tunyumirwemu abasobozi baffe. Tukomyewo n'amaanyi nga gw'omuganda ange maggundiivu abalina omukisa okusooka okuloza ku maanyi abo bebaganda baffe ab'ekyengera. Kamya Ignatius ne Nuriat Namagembe bebakusakidde gwe n'okulaba Bukedde TV. Kyengera.